Oluwa lero zuweze na kuwabili mumuenda, vichanga abayisilamu beso gomezo mutukuvu ogwa Ramadhani. Irangi sawa yona bakweta ba mubikujiko bya Idi, oluva nyuma alu kumalake ekisiibo. Wadenga bano babira bakubye ekisiibo oluku mutwe, bano bakubirizibwa okuwayo ekimanyiddwa nga Zakatul Fitiri. Ngenewebwa ngiswala ya Idi tena salibwa nga Shekhe Hasani Bwanyonyola. Nabi wa fomurunji yararika Zakatul Fitri, zakeno eitwa Zakatul Fitri, ewewa kunkome kerero ya mwezi wa Ramadhan. Ewewa di man addaha qabla salati fahiya zakatu makubula, zakeyo abeda juwa di before salatu al-eid ebeda ekiriziwa, wa man addaha baada salati ata abeda juwa di ulunyo nisaluku mirange wedde fahiya sadaqatun min as-sadaqati ebeera efuse saddaka nga saddaka endala. Abaffe bangi bawaayo Zakatul Fitiri eno, naye ensonga lwaki ewebwa ze zino Sheikh zannyonnyodde. Nga lwaki agiwa tuhoratan lissaimi, etukuza omusiibi, okusiiba kwe ebeera ng'ekutukuza. Kati Zakatul Fitiri ebeera ng'etukuza omuntu afaanaganako bwatyo mu mboozi ezifaanaganako bwe zityo, ez'okulimba, okugeya bannaffe, okukkakkanya n'ebirala, ekibeera nga abeera ng'atukula ekyoku era nga kyakulya eri bamisikiini, kyakulya eri bamisikiini, babeera nga bafunamu ekyokulya bamisikiini. Sheikh era agamba nti enekakata ku buli musiraamu eyesobola okugiwa. Zakatul Fitiri ala kulli muslimin, eno nno eweebwa buli musiraamu. Ulaitibwa ati musiraamu abeera ng'agiwa sawaun kana kabiran au sagiran, abeerenga mukulu oba nga muto, musajja oba mukyala. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukulum.